Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Obulamu buli buti olwaleero obwanga kutobana bizibu. Anti kati mu buzibu muyina. When you look at a problem, mugikwatira mu makati. There are three issues. Yeah. One, teri muntu asobola kayina ttaka mu Buganda. Abazungu bwe bajja mu Uganda, mu Buganda. Unlike other areas. Nabanyumeza nembagamba nti land reforms zatandika e Bungereza mu 1200 Yes. The Industrial Revolution. With the emergence of cities, abantu bayagala okudduka mu byalo bagende mu bibuga. Yeah. Naye nga ne bannannyini ttaka baagala abasenze. Twakita tezina kulibwa naki. Kati abasenze ne bakola kibayita black revolt. A black revolt in 1200 AD in England. Ne batema bannannyini ttaka ne balwanagana. Kati bannannyini ttaka ne babasinza amanyi ne baddukira ku masengere. Then afterwards they had a meeting. After the Black Revolt, there was a meeting between the tenants, the serfs, and the landlords. One, bwe tufiirwa tetukola. Ku Sunday tetukola tusinza Katonda. 3, abagala ogenda mu kibuga bakole ki? Bagende. Kubanga bwe bakukwatanga ng'ogenda mu kibuga ova mu kyalo bakutemangako omukono. Bakwata ogwokubiri ng'omukono bakutema ogwokusatu nga bakutta. Kakati what helped nti after these resolutions, many people left the villages ne balaga mu bibuga. Ebibuga ne biteekawo etteeka libayita vagabond law. The vagabond law was made in 1200 AD in England. It still exists in Kampala. In Kampala. Abaganda bakiyita Vagaland. Bamukutte Vagalanda. Is a vagabond law that whoever is in the city must work. But when the people left the villages, it led to what we call the fencing system in England. Abantu bananyina ettaka baasigalayo ettaka lyabwe ne bali basengenge abantu ne bagenda ne balindulako endiga wuulu. Kakati abazungu bwe bajja wano mu ndagaano y'olwenda, they came with the same system. Okay. Buganda yasangibwamu mayiro 196. Abaganda tebakomanga ku kenda akakumi. Yes. Mayiro 196. Square miles 8 ne baziwa abaami 10, including my grandfather. Why? Balowooza nti they are going to Buganda oba Uganda egenda ku following up what happened in England in 1200 AD. Okay. Singa kyali implemented twali kulidde mu bibuga. Singa twali lutalo ku ttaka. When those people in 1200 AD left to the cities, they left empty huge chunks of land. Never the fencing system. Eventually, they started agriculture, mechanized agriculture. 3% yerima. Bonna baalaga mu kibuga. Kakati ffe mu Buganda baali bakituleetedde ne kitulema. Why? Muganda could not work as a mupakasi. Kituufu. Ku Muganda munne. 2, they were not given, as in Britain, in England, tibaba wa mechanized tractors. Yeah. The only beneficiaries beba meta, beba madivani. Na yati na beta kaba bali kola chi
bali leasing ku Baganda. Kakati what do we do? Since we know nti okuva mu 1900 endagaano y'olwenda ettaka lya Buganda liri documented. Era nawandiika akatabo. Who is selling Baganda? Is it Mayiga? Is it Kabaka or Museveni? Museveni muwalanira bwereere. Ettaka lyammwe mulina ebyapa byammwe. Teri ttaka lya Buganda litalinaako ki kyapa. Kati taasaajo ku ttaka lyammwe lye mwogerako. Ettaka eri bwe tubala ku ndagaano y'olwenda lyaweebwani. Kubanga ettaka eryo erisinga obungi lyonna lya Kabaka. Bwe kiri around that area lya Kabaka. Era waliwo we bayita ku Nyaawo waliwo ekkomera lya Kabaka. Ekkomera lya Kabaka balijja waawo ne balitwala ekigo. Waliwo ekisaawo baba ekisaawo ekiri kisaawo ku Nyaawo ekali awo. Yes. Eno gyendi ewange Ekirimanyaga tuyinayo Ekirimanyaga waayi balimirangawo ntungo. Era nga waliwo omukazi Mulimanyaga namulabako muwala we naye yakaddiwa n'akula yayina n'engo nga yiyita n'agiweeweeta. Kakati Mulimanyaga ye yalimanga entungo egenda luddawa mu Lubiri. Kakati kitegeeza nti oyo omukaaga namulabako. I grew up I came here in that area in 78. Nga ku mukaaga balimirayo ate twakisomako. Where is vanilla grown in Uganda? Kumukaga. Waliwo samba y'emmwanyi. Kakati you must know when Amin expelled the Indians, what happened? Waliwo baani bemwogerako. Kakati changes zikoze eki zigenze. Kati if we want to solve the Mukaga problem, oyina okuddayo kwani original owner eyaliizinga bano. Kuba Amin mu 78 yakolanga bano ndabyono. Omanyi minisita asinga obusiru mu gavumenti ya Museveni. One of the most stupid ministers and confused ministers in the Museveni's government is this man. Chris Baliumunsi. I've never heard anything intelligent from Baliumunsi's head. And Baliumunsi, it seems, oba ayagala ekifo kinene oba bwa prime minister oba bwani oba ali wa mulimba. Look what this man what he says. Government ekomyawo ebbago ettaka ly'abantu. Confiscation of land. Nga Museveni is pacifying Uganda. Tugenda kukola ki? Is it when you talk about confiscation? Where do you confiscate? People's land. When you talk about confiscation, you are alarming Baganda who have already rejected you. Why doesn't Baliumunsi keep his ugly head? Kakati nkugamba, to the moment you talk the nonsense of, that's why Bukedde highlights him. The story is not in New Vision. Bukedde is under the influence of people. Yesterday awandiise nti amaje gasse 25 mu ghetto. Nga bw'okiraba ataaguze mawulire ghetto ye Brazil. Because they know nti Museveni is engaged in a pacification process. I will not be even surprised if Nup splits into two. There are people who want this country in Nup, who wanted to talk to Museveni to reconcile the country, to unite ekizibu kya isolation. Waliwo abavuka bavudira musinkana abantu. Kibiiki ne bakkanya. Musinkana. Tusoberweka ne mu kibira. Let us pacify Uganda first. Naye omusajja, the most stupid minister, confused minister in Museveni's government is Owanga and Baliumunsi. Yes, those are stupid people, foolish people, confused. Bagala mbu Museveni abalabe. Oyo omusajja yatambuza akanyama kadebanda. The government yemusi. Why don't you at least Baliumunsi temporarily hide your ugly head temporarily? Allow Museveni to pacify this country. When you talk about confiscating land, whose land are you talking about? The Baganda will raise up. True. Banyi gadda. Bakali. No you must be. Bwakito umuzanga labiyo Baliumunsi. Museveni tasana na muwa mulimu. That man is very ambitious
alowooza nti bajjamu oba bwa prime minister oba bwani. There are agents who are confusing him. Kakati nkugamba Buganda land is easy to trace. Yeah. One, ndio olina okumanya who got the land title. Two, olina okumanya nti there is lease. Nabo bamadivani recently the president had to help Meta. Why? Meta yalizingawo emyaka nigigwako. Gundi n'amugamba ono Gonde omusajja ali yesimbewo no mu Kampala nanyini kibuga n'amugamba Gonde alizetted n'Amelia Shambadde Ani Senseko Kulubya. Yes. Kulubya n'amugamba no, the lease has expired. The sugarcane mine, remove your because a lease means that once you lease a lease for 49 years, it's not automatic that you will be renewed. Yeah. Chitu. No, musajja Bole yagula ennyumba ye omulangira n'agibba. That's why nalwanyisa kyapa mu nnyuma. Bumayiga atulizinge. Omubbi oyo mayiga obubadibwe. Tebatulizinga emyaka 45 abaweemu sente. After leasing myself, where do I go? May I believe in ekibanja? Ekibanja means ekibanja. Ekibanja comes from ekibanja. Kibanja gwe n'abali kula yero lekpebwe. Naye omwana oyo era yali azinikalo byindize bwati atubbe. Kakati kuganti nti land mu Buganda is easy. You or trash. Who owned the land title? The land was for yali yomulangira Suna. Kakati Yusuf omulangira Suna lease. Si yalizinga waliwo bagavana abaaliwo by then era ndoze ebiwandiiko biraba byeyo waliwo bagavana abaaliwo by then nalizinga etake nalizinga omuzungu for how many years 99 years bano baalizinga baguza Mitchell Court sate kati oyo ayina ebintu bibiri ebiwandiiko bibinga yobugira bawo kati oyo ayina ebintu bibiri. In 1978, I mean out of populism, nga bano babali omunsi abatamanyi Baganda, I mean abolished Mailoland. Okay. Yenga agamba nti abasenze bajja kusanyuka. When Museveni came back, when Museveni came to power, they reinstated the Mailoland. Two, when I mean expelled the Indians, in 1983, the Parliament of Uganda at that time passed a law declaring that abayindi abagoba mu 72 lizi zaabwe zirina okuddawo kuba tebazimaliriza. Kakati let us assume ettaka lyali lya Ssuuna. Mulabaawo ewali Gonde Freedom City. Freedom City bagitanga Pida. Ssuuna kale imagine ye kabaka yaliwo mu kiseera ekyo Ssekabaka yalizingawo abazungu ne bateekawo Pida. Ettaka era amakubu yonna alibbirawo n'empanga ne kiwala bimale. Ukitegedde nti liizi yaggwako the land came back to Buganda. Abaana abo abagezi makubu ya ne balanga ekirango mu mawulire. Anybody who is interested in this land must deposit $50,000, wait for 30 days to open the gold bids. Atafunye tunamuwe walala. Ne bakwata sente ze baswala mu Bank of Uganda. Ne bagula treasury bills. Awola be wali Freedom City. Sebalamu yagulawo. Nga liizi ya government twayitangawo ku Pida. Okay. What am I saying this? Akati in the case of Mukaga, they are near my place. Zenajja mu Kampala mu 78. Okay. Nimbira we wazana. Wenda kulire wa mukulu wange. Ku Mukaga watuuka ekiseera nga abantu balimirayo n'okulundirayo. Development okubba ettaka kuzze bano bazze. Bano bali mu government. Why? The land in Ankole is expensive. If you don't have money to fence 4 times, you cannot fight land. They are all armed. In Ankole? In Ankole. Bonnabali armed, bonnabali ina sente bakola mu revenue. Kakati the only victim gwe banyigiriza Muganda. Wano. Kuba mu Muganda munafu. Muganda atya. Era kati bayiyeeko maje. Baba tenti z'amaje. Bayiyeeko tenti z'amaje. Okujja konza ina shiriki. Bya amasasi ne bakuka.
shiriki tatya masasi nebajja nebajoga nebakwata naye nettaka nebajenga ekyapa ekirala nebakolaki. These people, the Westerners, have confused land in Buganda. Yeah. They have evicted the people. Bebajenga ebyapa bebalowoleza mu kooti bebagula abalamuzi. Otherwise abaganda tebalina problem naki. Njagala okubuulira omuganda ali e Kampala, waliwo omuganda ali Kampala ali mu area yaffe ayinamu ettaka tebamulabangako. Teri muganda ayinza kuyiiya kyapa kubba ttaka, si kyangu. Abaganda we believed nti if my grandfather got this Mairo land, I have to respect it until the newcomers have come in Buganda with their monkey tricks n'okweyambisa abalamuzi. Kakati unless the land changed, you can easily look at the trend. Ettaka lyava kwani lize litambula litya lyava mulizi. If the lead expired, it had to resort to the owner. Michoko tisaguze national housing yaguze kitegeera nti oyo yali nannyini kyapa ekyo nga bwe nkugambye balakisi y'amagezi ezo ziri waggulu awo ng'otegeera nti beebo bo bakozesa force bazze kunyaga. To buy land in Ankole is very expensive. Wano abaganda obakuba amasasi n'obakuba n'okwatayo akaganda getugenda okubeta entawana emitwe ne kavayo nti kekayina kyapa kabaleeta tibungu. Kakati nkubuulira ne gamba land in Buganda is easy to trace. Kakati tulina okumanya nti aniina igundi awo tukita due diligence. If nga n'eddwaliro ly'okumukaaga bagula Wakyama. When you talk about National Security Fund, don't talk about the head. National Security Fund has lawyers who are thieves. Yes. Nti baloya babbi. Kankubuuza, how can the government go to parliament and get a sick figure guarantee? Museveni twali Italy. Omukyalo oyo omukyala afaanana Gaddafi. Me, I thought it was Gaddafi's daughter. President n'akyala mu ddwaliro wounded by that woman. I remember very well that woman hosted Museveni to a dinner. Kati nze nva mu byalo, nze nakulira mu kyalo, manyi matooke n'amanyama, matooke naki. Naye twagenda okuddina ew'omukyalo oyo. Nimbabuuze kino kiki. Waliwo ekinnyo ne bagamba ekinnyo kiri very expensive. Nti eno ennyama nti bagiwa wayini. Ng'akafi kali bwe kati. Nga sente zikagula ozimanyi. Nze natulanga patuzi bwendi. Wazinga mikono. Niriyo mu hoteri negulira enkoko zisakulya mu byabo. Ebyabazungu ebisibimanyi. Kituufu. Nze nobody has ever seen. Mutabani wange Nsereko yekka yali antutte mu Serena. Me, I don't go to those hotels. Nzirire enkoko erimu amenvu. I don't know the cheese. Enkoko erimu obumonde you are wasting your time because I'm not used to that type of life. I've visited, I'm informed ngenze bulaya ngenzeewa. Sirya mmere ya nze ngenda mugundi wano abayina emirambo gy'enkoko. Ati enkoko yensiike nze ngiyita mirambo. Nze byendya nenteekako n'ebyange biri. Neneba nobeera sawasawa. Nze simanyi ebyo bigundi byabwe. Kakati I've only visited omukyalo oyo yakostinga president. Namugamba, the problem in Africa is that amalwaliro gammwe mugazimba bubi. Gayina entrance point era mwe bayita nga bwe basiibudde ayisinganye n'ayingira obulwadde n'agenda nabwo. Namugamba nti bwe tuba tuzimba modern hospital abalwadde ne be basiibudde tebayitira wamu ne Diana yaliyo. Kakati president n'agamba instead of wasting our time okutwala abantu e India, why don't we put up our hospital? Bano bappi ate tebakitegeera. Kati mwaweze Buyindi mumanyi ti Buyindi ye bajjanjaba. Kituufu. Organizations mubadde mubba okutta abantu mubadde mbattirawo.
4,000 Ugandans were killed in India to extract their organs. Buli alina organ agenda buyindi ate ne bakuweeya muwala gwe basse nalabye abaana bali ku gundi bakaaba bannange abaana abawala tubona abo ne mu kisiibo bali mu ggwanga ki Omaani naye Kayibanda kagenda kudda okwo kakambe ku Bukedde mwaba agendayo nga singa bakwata owa Bukedde ne Kayibanda abaana abo batubulye teras mutubulye kampuni kyeza abatwala tuzirumbe n'enkoni batukubakatiyakaso wamanyi wofisi ezabatwala abaana mutubulye amakampuni agabatwala tulumba abasajja bana batalina nsonyi batwala abaana babannaabo nabaga nti nze owange ya defied me ng'onali wa Bobi Wine omuyibu okaddiwa abaana batandika okujoga mwana wange yandifaye n'alinnya ennyonyi abaana bange nti nze mutani wa mirundi ti omwana wange agenda mu Silivale nze evera aloga nti maani ti omwana wange agenda mu Silivale waliwo omwana abaddemu Charity mwala wange yagenda mu bya Charity ne bambuulira nti akolaki mbwalabirira bakadde munoonya bemba okwo nkaaga ku lubuto ngojjajaba mukadde gabaga nti oyo mwana wange wa mirundi omwana yali agala kukola kekukwatako engalo gwe muwala gojja kumendekera kakati yes omwana ayagala kukola dignity ya family must be there kata tule butuzi wakale mekola announce nti gwoli musisita oyamba abantu naye si kukutuma mu kitongole nti gwoyamba nje kukwatako engalo ojja kumpulira kakati nkubuulira negamba ti Museveni bw'aba ali eyo n'asalawo akola eddwaliro ne balemesa abacuba waayi abacuba baali tebayinza kukola mu Uganda nga nabano bakuula emitima bakuula spare part w'abantu ne balwana ne balemesa abacuba okujja kakati Museveni n'akwata abaana 30 n'abagamba bagende Buyindi basome batwala yaba abaana 27 sente bazibira mu State House 27 nga buli mwana buli semester agisasula $5,000 naye olunaku lumu omukazi yazibba tujja mukwata kino ekikuta obudde ekigenda okubuta mugenda okulaba abali kabangali kakati what I'm telling you is this nti n'eddwaliro lyennyini webagula si waabwe how can government with all the resources buy land without due diligence kitegeeza nti that area is confused ababbi webakolaki webatambulira bo bategeera nti yali faamu ya mmwanyi ne bategeera ki ne beeyambisa emmundu zaabwe ne bakolaki kakati today if I'm a public relations officer of National Security Fund I do two things one share oyo mugiraba Shero ekyagikola obubi kyobula nti Shero ekendedde mu Uganda twe twakulira nga batugamba ti ekyo kitwala ombwa ku Shero kunywa mafuta waliwo Kiwi waliwo Shero waliwo Colgate ebyo mwana ge buli ddagala lyonna erisenya amannyo baliyita Colgate buli ddagala eri ku bengatto baliyita Kiwi buli batunda mafuta Shero ekyo kitwala mbwa ku Shero kunywa amafuta do you know how Shero degenerated abantu ne bagikyawa bahanginga abantu mu Nigeria abaali balwanyisa Shero okusima amafuta abo ne baleka bagikyawa two people don't know ti aba Shero nga mayiga tannaba kujja baabwa Kabaka ssente bazimbe petrol station ku Masiro bakole perimeter wall yali Katikkiro wa Buganda simwogerera neegatta n'abalangira ne batwala Kabaka mu kkooti ne bamulemesa okukolawo petrol station n'okuzimba amasa kyobula nti amasabo gakwata omuliro baali bagazikiza gundi Sseggona yajja nga bamutumye tegaleke gaake it was a contentious issue kakati Shero yagamba mutuddize sente zaffe because we've got bad publicity in Nigeria we've got bad publicity in Uganda we shall not accept to get bad publicity in Uganda tuyina kye tuyita goodwill nga bwe nkugambye whether you were a nun bannani balina okumanya nti omwana wa mirundi ali arrogant omwana wange toyinza musibisa biwundu never
we have family dignity. Toyinza gamba nti omwana wa Museveni mu magye mwetisibwa mikugu. Toyinza gamba nti abalangira b'e Bungereza bwe bayingira mu magye bafuuka betisi ba migugu. Ono kyali se pilot mufuzi wa helicopter combat helicopter oba agivuga oba tagivuga but there must be dignity. Kakati ensi company ebeera ne goodwill. Yeah. National Security Fund efunye omukisa bwe guti yali kugambye balooya baayo tulina kye tuyita mu insurance tukita tutya ex-gratia payment. Maybe it changed. This is my commerce. In 78, 80. Ubagoli wa miaka emeka? Nze nazaliwa 83. Kakati bulira. Ne mutabani wange ono loyo akusinga obukulu. Banze namuzaala nga 81 nga ndi mu seniors. Seniors. Natandika ebyobusiru nga ndi mwana muto. Kakati kugamba bwe nali soma insurance bakiyitanga ex-gratia payment. Ex-gratia payments nga kitegeeza if you insured fire naye emmotoka yo manya ennyumba yo emmotoka n'egitomera baladdu n'egikuba tukuwayo kasente. Why? Not to say that the insurance is bad. Kakati yo gundi National Security Fund has a lot of money. Oyinza okugoba omuntu awo nayo nakwokera ebintu bya amayumba mulimu abaloga abashiriki. Kakati nze mbagamba National Security Fund teyali tudde nnyo mu legality. Yo National Security Fund kye yalikoze oba oli bona fide occupant or not yali wandise sofa nga tebannawera bangi kubanga newoyogera n'ogamba ti oyo omusajja nange neewunya omusajja eyesimba mu constituency nga yina erinnya lyakinozana muyita Munduli Philip nange ne banga nti Munduli yatundanga bibanja awo nga sente yatundanga ebibanja bya ku mukaaga. How did Munduli get charged? Kitegeeza there was confusion. Ate Munduli ono manager atugambye Munduli ono yakulira kufa tata yali tractor driver ne Uganda nakulira waawo. Uganda Kirezi waliwo omukwano nga bamuyita Sebowa oba bamuyitanga Sebowa. The man told me waliwo yaŋŋamba yali mukwano gwange nnyo nga mpaayo ebirango nga nkyali gundi bayabula naye Sebowa is not different from oyo gwe mugamba Munduli. Sebowa taata we yali akolera omuyitale yali nannyini kiwuma ekyo. When Amin expelled them namulekera shares. Yes. There are many people, the Indians said, are we going to come back? And no. Ate abamu bwe bagenda era kyova olaba nti story eri mu monitor is a stupid story. Museveni said we are Christians, we are Muslims. Let the Indians come back and acquire their properties. Don't look into modalities. When an Indian comes back and claims the building, give it to him. Yali akuze custodian board. Ne kavuma yagirimu ne basoka nsado. N'abagamba, let those people, when they come back, toss out ne bibasanzemu. Kati where did the parliament get powers to appoint a committee to bayina gwe bagoba? Ebizimbe babyegabira why? The Indians did not come back. The owners did not come back. Second oyo gwe mulaba vice president yali lawyer wa custodian board. Second yagamba I have evidence nti abayindi babasasula. Amini yali tayinza kubba Agakani, yali tayinza kubba abayindi musiramu munnaabwe. Kituufu. Amini yabasasula. Naye Nkambo Mugerwa ne Lule ne bamusalira amagezi ne babituuma custodian board. They were not nationalized. Okay. They were kept under custody, thinking that one day they will come back. They will come back. Yali badde nationalized. But because the Indians had a big lobby, nabo baali basomedde Bungereza naawa ne balimba Amini ne bagituuma custodian board. Kakati how can you say ate Kasozi agenze mu parliament etaddewo akakiiko? No. Parliament cannot allocate those buildings. Let their owners fight. Let their owners. The owners. Bali Canada tebayinza kudda wano.
let the owners nanyini kizimba jaka arwane ne Sudiru. Okay. Nanyini kizimba kyoga si kya Sudiru aliwa ye mwenyini ajje aliwa kati abo bagala kubiga banvunula bibya era kye kimu kiri kutaka lino muzayi tamali wabo bafuna ke ekyapa omwaka 2019 NSF government awalika abibanja katusasulani ono mukwano gwange mulowooza nze nagaana okugendayo mulumbe but I have mulowooza ziweeru naye nagaana nabakyawa nnyo abaana bamulowooza nabakyawa mulowooza bwe baategeera mulowooza yagula ettaka ng'aligula ku Monsenyoli Gonde mwita Monsenyoli ani so musajja wandika nnyo nembukedire nakati mwali ali awo kyengera ajja kunyiigira ne mukwano gange nasoma naye bamuyita Kasasa Kanyeke jjajjaabwe yalizinga ettaka ku bayindi liizi neggwako ettaka ne likomawo mu Bakanyeke mulowooza n'aligula bagenda okulitegeera nga bagenda kuyita ku pipeline yo Samsung connected oil bajinga ekyapa badembe dizettaka bajinga ekyapa ababbi ne bayiwawo n'abantu abalina obusaale ne bayiwawo n'ab'emmundu era be batta mulowooza nawandika akatabo ku mbuga nti crucified for my wealth nawandika akatabo murdered for my wealth nakawandika ku mulowooza kyobulaba Bukedde tawandika ku mulowooza Bukedde tawandise ku mulowooza ng'abagagga abalala mulowooza was murdered nti sente waliwo biliyoni oba 8 oba mmeka ezaali zize ku akawunti ye ku Friday bamutta ku Sunday mbu covid namunagaana kakati nkubuulira nti obubbi nze singa ndi wa National Security Fund naali bagambye those who claim timwayinawo ebibanja kuba si ttaka ennimiro zaaliyo abantu bannaku zana bonna baalimiranga eyo era ngaoyo omusajja yabawaaki yawa ebibanja kakati how much money do these people have over ebibanja waliwo omusiri gw'emmwanyi okumanya nze kuzana waliwo ebintu biri mu mwanya omwo waliwo barepist kale omusajja yakwata bukwasi Jambiya nayimirira mu kkubo nalemera mu mmotoka ng'eriyo omugagga asulayo mukazi we avuga mu mmotoka laba omusajja w'ejjambiya nayimirira mu luguudo wakati namugjamu namutwala namurepinga mubimwana kakati bawajja alaba emmotoka ya mukazi we ng'epaakiire yes nagaalaseewo ekisajja olwamulaba nekimufuutukako nekidduka battirangayo abantu nange ente zange gye nazirundiranga nze n'ente ziri mu kibuga mu Nampani family yes n'endala ziri ku farm kakati kitegeeza nti if you want to solve the Mukaga issue don't look at legality gwe kyokulwa ebya Buganda byangu ettaka bwe lyava ekyapa kyani original kyajja kitambula kitya kiriko kaviyeti kiriko ki kakati kankubuulire ababokedde abo nze sibagalirako ddala bakuba mawulire ne bagaa Kasirye talina it's true Kasirye talina kyalina Kasirye did not leave any property Kasirye gwanga yayina ekifo ky'omuli golodi ne bakimuggyako obukambwe bwali bwa bwereere basirikale benne ne bakimuggyako muganda wange emirundi kangu bamusajja essasi ne muganda no nakibalekera Kasirye gwanga naafuna ennyumba emakindi ennyumba yali ya musajja nga bamuyita Peter Owiri yattanga abantu mu Naire Manson like other people abajja mu lutalo bakwata amayumba ne Kasirye nakwata ennyumba eyo kakati aba Buganda Land Board ne balimba nti mwanyina wa Kibaki ye nanyini nyumba eyo nti Owiri omulwo ali connected ne Bakibaki Kasirye gwanga ne bamulagira ennyumba agiveemu Katumba omala Mekamanda akola Kaweesi yali mufere Kaweesi tali muggulu nedda Kaweesi tayinza genda muggulu Kaweesi yali mufere omugenzi yali mufere era bafere banne be bamutta Kaweesi yali mufere bafere banne be bamutta Kaweesi was killed by his fellow bafere I have the real story Kaweesi left a tape, a recorded tape
3 days before his death. Yes. Kaweesi ye recording ennaku 3 nga tanafa. Kaweesi yagenda nga bakubye olubiri lwa Mumbere ng'anoonya kulaba Museveni. Polisi yali yakubye olubiri lwa Mumbere. President yamugamba omulaba lwakubiri bamuta lwakutaano bafere banne. That one I know. Kakati nkugamba nti Kasirye Gwanga bamugamba nti ennyumba Muhoozi yajagala mutabani wa president. Kasirye n'afuma Muhoozi. That boy, ani. Nalina mulwadde nga ndi waka. Somebody rang me. Go and find out what is reaching Kasirye Gwanga. I went to Kasirye Gwanga. Nemugeze mundu zotadde wano tizijja kola ng'ofudde. Why don't you go to the president and buy this house for you? Tumukoledde nnyo. Kasirye nga ndi mutabani we yajagala nemugaba kulimba. Muhoozi si yagala ennyumba eyo. Aba Buganda Land Board bakolaganye ne Kaweesi bakugobe mu nyumba. Katumba was operating as an innocent man. Ye Katumba wamale disciplinarian yali abuuza kooti eragira etyo ow'amagye n'alemera muki? N'alemera mu kooti. Kaweesi mufere. Kaweesi yali mufere ng'alina bafere banne bakolagana n'aba Buganda Land Board ennyumba nga baagala gitunda. I went with Kasirye ne muganda went to the president. Eventually, president yayita aba legal department mu UPDF, n'ayita aba legal department mu State House, ne batuula ne Kasirye. Museveni bought that house. That house, okay. Kasirye bwe yafuna ssente n'azikolamu. Kuba Kasirye faamu eri gye yayitanga gundi Camp David tejirako document. Kyali kifuba abantu abasinga obungi nze nina ekifuba naye ate mpita batabani bange abalooya ekintu ne bakiteeka mu mateeka because I'm educated. Okay. Ekifuba kibaako wekikola ki? Wekikoma. Nti oli mu power kati nga bano abaliwo nga bw'olaba abantu abo bwe boogera bwe balyogerera ku bano abaliwo ababbye ettaka ababbye ebyapa bwe bajja okuboogerera badduke bakola bweri temporary. Ice cream bamukozesa emitwetu. Abantu abo ababbye ettaka mu Buganda abakoze eki byonna bigenda baggwako when a new government comes to power because Buganda land is traceable. Wakolagana nani kakati kamalize nkuboli enkuganda tibukedde bwekuba tekasibe bwe bamuzise siwawe. President Museveni directed Kasirye bamuzimbire before his death. Bazimbewo ennyumba bakolewo bulungi sente ndowooza bazibba oba zaalwawo kujja bureaucracy. Kati Kasirye we bamuziika yatwazaawo kifuba. Nali nkya negotiatinga Kasirye ne bano ab'ekibanja abatwala misinde n'abagireyo emmundu. Naye nze manye enkola gye nkolamu ki ebintu byo. But no, very few people knew nti I was to Kasirye. Naye Kasirye yankubira essimu muganda wange mirundi omwana wange abadde akolagana ne watu mukunde babakutte n'emmundu. Nalina bwa mutabani wange hamu ina amayumba ago gazimba sanga mwenda nga ndi naye nembaga Kasirye bamukutte. Kasirye langa mifasa nkubira gundi obulango bankutte banzigalidde wano bakoze. Very few people knew nti I was close to Kasirye Gwanga. Nange yanvumangamu olwo nga wagira kuba yamutumanga nawagira Buganda nakola ki nakola ki. Kakati president bw'abalagira nti muzise Kasirye. I want to tell you, the money to buy webaziika Kasirye bamusasulibwa bafunewo n'ekyapa. And in my opinion, Kasirye wouldn't be in isolation. Baali baddewo oba a training wing oba egundi y'amagye oba something ekiriikiriza okulabirira emolazium ekwata ku the president has directed the payment. Naye ekyapa kye bagenda okusalako Kasirye we bamuziika abakola ku byabafu bakikweka. The file is missing. And this money is going to be diverted to other things. Bagenda kati bamugjeewo. Anti nkubuulira nti awobokedde tekuba
Bokedde ekuba kuswaza Museveni nti Kasirye akoledde nnyo Museveni. Kasirye yawamba Kampala, Kasirye yakola kitu inside. When Museveni says we baziika Kasirye mugulewo ekyapa bakikwese and the president has released the money ezokusasula ekyapa akulira ebyabafu yakikwese mu fayiro tekiriyo kakati sente zigenda kubeera ki kakati we baziika Kasirye wameze naye kyeneewuunya bannange nze ndi bwente omwana wange agenda okunsikira teyasoma gwewalonda. Do you know that I have an illiterate boy atasomeddeko ddala ali mu kyalo badde sikimanyi muyina ye wakutema jambiya bano baluuya batemuli yagenda okusikira temuli. Yes, these people resort tebasobola violence. Kakati imagine Kasirye has a daughter who is a lawyer. kituufu Ali luddawo. Where is this daughter of Kasirye who is a lawyer? Mzee Tamale, NSSF ekole kimu kaseera kanene. We are talking about land. Nti land erimu confusion mpitirivu nnyo. Nti oyinza okusanga omuntu nagamba ti alina special land title bakulimba. Teriyo. Bano abayina ekyapa kati kankubuulire eno ekkanisa gye baakuba eya Dodo ne bamusiba mu kkomera. Regional Police Commander eyalagira okukuba ekkanisa bulaza wa Nakalema Museveni gwalagira ati Museveni alina problems talina data. Museveni talina data. The Regional Police Commander who directed the church to be demolished is a brother to Nakalema. But Museveni directs Nakalema to arrest the people who are involved. Ajja kwate muganda we. Eyo, there was a case before court. Ne babuuza ab'ennamirembe manye Nakasero eriyo ekikampuni ekiringa Buganda Land Board ekitunda ettaka ly'Abaganda. Ntakali namuganda tujja kusiba n'awakana. We shall arrest these religious leaders. Why? The religious leaders ekkanisa esatu ezisangiddwa mu Buganda ziweereddwa square miles 94 okukolerako emirimu egikuza Buganda. This allocation had a clawback. Otunda ettaka lya Buganda Ntagali, mutunda ettaka lya Buganda Entebbe billioni 7